Dimwana, mulinyali ayesu, dimwana. Dimwana, dimwana, mulinyali ayesu, dimwana. Alleluia. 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 Wallahi, Maria, mu bantu be nali mfudde nabo, mu bakyala ab'enjawulo be nali mfudde nabo, muli mukyala wa njawulo. Essanyu lyompa. Essanyu lyompa. Buli wiiki, buli mwezi, buli lunaku. Liba... Nange naye nsaba Mukama yonna yonna gy'ali oba atuwulira ebintu bitereere. Era nsaba abaseketerezi bonna bonna Mukama baterewo ebijingi baleme kutuuka eno mukwano gwa emisanvu amaggwa ebijingi ebifunfugu naye njagala okutwala omukisa guno engeri Katonda gy'ali mu mukwano gwaffe ogw'ebyasa n'ebyasa nga Romeo and Juliet bali gwogerako mbadde nsaba nkuwa essaala eno okusibira entanda njagala nkuwa entanda eno nga sinnagenda ayi Yesu beene w'abakabaka w'abakabaka nsaba mukyala wange omunkuumire aleme kululunkana akasente ke mbandese ku mmeeza keeko konna kabaaguze keeko sagala alulunkane sagala yabeeremu mbeera yakiki biri byonna kulaba balala sibyagala Omukama Katonda tuwe omukwano twongere buli kaseera laavu yaffe yeeyongere emirembe n'emirembe mulinnya lya Yesu ndi mwana mulinnya lya Yesu ndi mwana Dimwana. I love you so much, baby. Mulinya ya Yesu ndi mwana. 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 Olinda sala. Kwende meka kwe. Mwani wanga ba kumsabira. Nebo wanya zikali pustike majo na jikutu galilite. Wanda nebo wanya zikali ngatu. Sala. Kwa wanya pusa jawa wa kusimula. Sala. Sala. Nero kuli pusa jawa wa sura wu. Sala. Ya kwawe. Bawe ya jia kwawe huo. Na ya sabira kuko. Akusimuza sala. Mwana kemba jimisi. Mwami wanga sabira. Nero pilo. Nokuta. Ewe kola nwanda kira nchano. Washo mwabula mwengatu. Neda. Baby jam.
Ekitobo kyange ndi kimeredemu. Aende mu kitobo kyange. Kiri ekyokutorobojjo. Owama tayanula mu kitobo kyange ekyokutorobojjo. Njagala okumba leero muwogo. Omuli ekyemisana ekiro ekyeggulo nsangawo mukyeri. Owulidde? Ekyeggulo njja mukyeri. Nja kubasira. Kale bye. Don't buy you.
we sigala wo stofa yo kanzikirira wo chengira ndetenda ne kama padi labo benazi je kubanga wano chiganye chiri fake chume masine edi fake ati kulindire wa edinda kanzi je Wanji mkwano? Wanji mkwano? Kakati umayeti tuseo Ntuseo nechengira na enge chuma na chote chikola Kati neyonge dena bingo Hey, kangende ku ATM ye na bingo tulave Bebe ugenda kumpa meka? Bye Wanji baby? Baby, tuseo. Naye kati omayeti tuseo. Sima sibite kiraze, tuseo na kuche na bingo, ade na bingo mukuliko musoro ku ATM. Tuseo akujese. Kati neyo ngede PG. Mata wina kufa meka. Atofayo, bye. Hello? Hello? Wanji Kakati suito ude uzibe mfunye roji masaka Mfunye roji obawe wali echume chok tuwa sete Mbe wano wene chao Mbe wane sone chilo chao Kakati ao Echume toka chente chige na kuja musabo musajia kujua leku Wanji Waliwe mmotoka biente vive masaka, tofa ayo, bye! Bebe wanu wanu wawa sisi! Manangu! Mama! Mama, tiba chini kwa langa kwa chini. Mama, tiba chini kwa langa kwa chini.